ndabyo musajja ono. Omusajja ono nsaba mu tagging labere ku video. Era njane Yoweri Museveni ne government yo obere ku video. Omusajja oyo njagala omusajja oyo si bi ono ono. Ekyo mukoze tumwine. Ebuvumye mu Museveni. Yona bimwogedde kati wabwentu banyivu nnyo. Abaganda muli mazi, abaganda muli matako. Muli mbwe nye tamuza kuogira mfu. Kapa kama tena fayi kwa ye message kuhungu baga. Katika tena fayi kwa ye message kuhungu baga. Kabe bubi wain. Mwenamba kuna midenga wembe ugede. Nelu tamaguzine wano mwenamba kwa mamani temu kapila kakana. Katintani se video. Omkulu ono eyakoze chikoro echo. Echobu siru, echobu uta. Ngera mkulembeze mchibina cha National Resistance Movement. Omkulu ono mumulaba bulungi. Mukulembeze mu kibiina kya NRM. Omukulu ono bamuyita Yigakisa kya Maria. Omulaba era mukulembeze mu kibiina kya NRM. Yoyo omukulu wa NRM. Buli muti abanda bamwena nze kisa mukama Yiga. Babuzako abawagizi ba NRM, abawagizi President Museveni, abawagizi eggwanga lyabwe. Njagala tujukire bulungi nnyo bino bituwogera mugamba nti. Kansoke mbalage. Kubanga wendaga njagala atule bulungi ne mukamawe eyamusindise okunamira Ssaabasajja Kabaka era mbabulire kiki kye tuzaako ku bantu nga bano kubanga ejjogo lirabika lisose omukulu oyo Kisa kya Maria oba amaze okutuuka ku video ne mukamawe Yoweri Museveni ndoza naye amaze okutuuka nabo bonna bakola nabo ntandise etya njagala muwulirise bulungi owemmemento nova ku video njagala uwulirize video y'olunaku olwaleero. Omukulu ono Kisa kya Maria gwe mwalabye ne bye yakoze. Amannya ge bamuyita Kisa kya Mukama Yiga. Naye nga amannya gano musajja munyamulenge musajja munyarwanda eyava Rwanda. Bamuleta nga refugee mu mwaka gwa 1993. Ne badda mu bitundu ebyeggomba ekitundu bakiyita mpenja. Kisa kya Maria Yiga ono gwe mwalabye yazaalibwa mu mwaka ogwa 1991 omwezi ogw'ekkumi nga 2. Yazaalibwa mu bitundu ebimanyiddwako mu Rwanda ekitundu bakiyita Insirie. Baaletebwa mu bitundu ebyeggomba era nga Kisa kya Maria ono yajja n'ekitaawe. Ero musajja omunyarwanda ne basengeyo yeno endaga muntu ya Kisa kya Maria efanana bwetyo Kisa kya Maria ntandi sentya Kisa kya Maria kye yakoze njagala mutegere bulungi yoyo musajja mukulembeze wa NRM bebagamba bebakulembeze baffe njagala ulirize bulungi era nembaga iyo gye yakola nomukyalo omulaba si muntu wa bulijjo era njagala gwo muganda Muna Uganda oulilise bulungi. Omukulu ono asena agamba Kabaka waabwe. Ni weunya abaumba tutu bano. Mwajja wano mu Buganda nga muli bannaku nga temwina kye mwina. Mu Buganda ne tubasenza. Kabaka wa Buganda obudde obwo we mwajjira eyaliko ne babawa ekifo tebabateeka mu bawi ba bubudamu bayite ba refugee. Essaawa zino bantu mwe mwefudde ab'ekitalo era bye mutandise okukola okutwambula. Ne mulaga ensi nti mukunamira nebene. Ekikolwa kino NRM ne Yoweri Museveni nga mwakisettinze okulaga abaganda nti bafaanana ebyo bye mwabalaze. Kikaabya era kinakuwaza. Omusajja ono Kisa kya Maria newunyizza nnyo ku myaka gye n'ensaasira eggwanga lyabwe giyite kawo mentalite obutategeera bwe bayina. Mu Buganda mwe musinze okufuna amataka. Ne muzimbe ebizimbe abakyala ne mubagala ne mutambula nga bwe muli abaganda ne mubalumi akayiri gombe essaawa zino empologoma ya Buganda n'antawetwa Ronald Muwenda Mutebi owookubiri naye n'omukunamira bantu mmwe bwe mutulabako amaaso mutuyita biyenje njagala okubategeeza mwenna bannayuganda gye bali gavumenti ya Yoweri Museveni ebintu ebikoze mu lwatu netta bannaffe mu lwatu Netusalamu ebitundu byaffe ebyekyama mu lwatu. Museveni natakomoko ne gavumenti ye ne babettaka mu lwatu. Tetuyinza kudda wano kusiruwala mulundi gwa kubiri.
Tukoye abaddawo ne mudda mukwesiruwaza. Tukoye abaddawo ne mujja obunyama mu gavumenti ya Museveni. Bano basero ajja okwota ne bajja ne batumanyira ne bakunamira Kabaka. Ne bakunamira Kabaka. Ne bakunamira Kabaka. We batuusa abo basero ajja okwota mu bunyabusa. Baganda bange nga mpulira ennaku. Bano abasajja bajoozi. Notunuli abasajja mifuyo olw'okulya abasajja abakulu musirwadde ku mulembe guno mulinga bikunnembe ewali sukaali we mugenda ne mulema okutunuulira obulumi bannayuganda bwe bayina ne mulema okutunuulira obulumi abaana b'abantu abali mu makomera gavumenti eno n'ezimba amakomera enakasongola ng'abaana babatta abaana babaliisa ggoonya Eritu Mwine yali minisita wa security na komandinga mwaluwa ne batte Yasini Kauma mwe familia ya Eritu Mwine mwali mukabyeko mwali mukungubaddeko njagala kubategeza basajja mwe temulowooza nti tulina maanyi temulowooza nti tutegeera mwiza okulowooza bwe mulaba nga mulina emibiri eminene bwe mulowooza nti mulina figa ng'eza abakazi nti ffe tuli basiru njagala kubategeza Katongole Julius Mumiransana ngenda kubyogerera wano. It is too much. It is too much. N'abaganda bambaba wa busente. Kabaka mulwadde. Tebasobola byogera basirise. Ne baddeeri ne bakikunuguka. Mukabaka. Aina. Kabaka aina abaganda be. Aina. Kabaka wa bulijjo. Oyinza okwogera statement ey'obusiru ng'eyo. Mukabaka aina baganda be. Mwaina abaana be. Mutabani we Jjunju musajja mukulu. Kabaka omumanyi. Omanyi Obuganda. Abamulosa Obuganda busokedde kumwe. Njagala okubagamba ffe ab'omulembe guno. Tetugenda kusirika. Tetugenda kukojesa enyeebuzi bwa ssente. Bwe nsonga zituliko tuzitegeeza. Mula batandise tukunamira. Bakulembeze ba NRM. Oyo omusajja kisa kya Maria. Temuna sinabibalaga. Kisa kya Maria. Ebifaananyi mwabirabye, mwabirabye, kambalageko mulinzo koza bya kusaga, omanyi tubagamba. Tubagamba ebintu ebimu ne musirika, njagala mbalageko. Njagala mbalageko, we memento nuva ku video kuba wendaga, wazibu nnyo. We memento natayagala gwanga lyo gendo lye bikomando obyo, genda goddemu kudigida ensi ya fefe katulwane, muli tusangayo. Muli tusangayo kuwanga buno obujozi baida okuna mate kusose abambala baba muozi project bali bakunamira bantu njagala mumujja kulaba mulaba obwafu obubaluma mulaba embeera gye mulimu kati njagala kubalaga kubanga bino bye tulimu si bya kusaga.